Abakulira kibiina kigatta bannamakolero mu ggwanga ekya Uganda Manufacturers Association nga bakulembeddwamu akikulira Kigozi Sebagala balambudde amakolero ag'enjawulo mu ggombolola y'e Kawempe. Okukyalira amakampani gaffe oba bammemba baffe mu sekita zonna naye ng'ekigendererwa kyayo okusooka okumanya gye bakolera naye bwe tugendayo tulambula amafactory gano ne tulaba bye bakola okukakasira ddala nga bye tubaregisitaringira bye bakola. Oluvannyuma ne tutuula nabo ne batubuulira ebizibu bye bayitamu nga bakola emirimu gyabwe. Okulambula kugendereddemu kulaba nga bakebera omutindo gw'ebikolebwayo n'okumanya ebizibu bye basanga bannyinigo. Era abantu njagala okubiriza beegendereze nnyo bwe baba bagula emifaliso bagule mu makampuni umagema z'okuteekako sitampu. Agamu kugalambuddwa kulika ag'ebyokunywa, emifaliso, obuveera n'ebirala nga bannamakolero bano beemulugunyizza ku bantu abakipula ebintu byabwe ekintu ekibavumaganyisa ku katale. Abantu bakola emifaliso egya kwalite eya wansi nnyo ne baba nti bagitunda sente ntono. Basabye abakulira ekibiina kya UMA okulaba nga bafunira ekifo gye bayinza okugaziyiza amakolero gaabwe. Kyokka Kigozi abaanukudde n'ategeeza nga bagenda okwogereziganya n'abakulira ekitongole ky'abamusigansimbi okusobola okulaba nga bafunira ekifo bagaziye amakolero gano kubanga ne gavumenti giyamba okwongera okufuna omusolo. Julius Kafuluma yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.